Banji bwe balaba obuma buno bwokya emberenge balowooza buva bweru wa ggwanga ne batamanya nti baana azaalwa za kuno be babukola. E kate mu Makindye gye tusanze omuvubuka ono Henry Tadeo Mwesige akola obuma buno. Eno ye fulemu ya kusenga bwe mugirabye wano. Mwesige nga tumutuukiridde asoose kutuyisizaamu engeri gy'akola obuuma buno. Eri 18 wano. Then wano obukiika eri 23. Zona tuma wano obuwanga. Okukwata tape meja yino ogissa wano egenda kukola futi 2.5. Netisaanikira oba top nakyo kipimibwa okulaba nga kijjako bulungi. Eri 17 wano obugazi. Nama obukiika. Ekola 2 mu 2 ngazi wafunye wano mu kusooka. Mu kuteekako switch tukitegedde nti munda muno muteekebwamu plywood okutangira amasannyalaze okukyankalana. Ewaye emu mashine eberamu balubu eberamu switch egendako entamu neyakatabula oba egyo giwandiise ng'omulaawo. Munda muteekebwamu esseppiki 2 omuteekebwa emberenge. Koyiro eno yekuma omuliro munda wano. Koyiro yine emabega. Era ojagira emabega eno efumba yino. Eri makati ya esseppiki zino ebbiri z'ombuuzizza. Kati bosaako switch eno wano. Eno switch eno. Onogisaako on what? Amazima tufu koyiro eno ojagiwa edeka nga 3 ejja kubuguma. Bwe naabuguma ojja. Ojja kutabula emberenge mu kataasa oteekemu nebutto then osene ekijiiko kimu 2, 3 oba 4 obiteekemu then oyambuse wano waggulu. Mwesigye yasoma kyokka emirimu ne gibula kwe kulowooza okudda yayiga omulimu gw'omutwe. Naapulayinga wano kwa MCA nesoma ebyamasannyalaze nefuna satifikeeti naye nanoonya omulimu ne gubula kati neŋŋamba nkoze ntya. Wano mukwano gwe we yamuleetera ekatu okumuyamba. Mukwano gwange n'aneeta mu katwe nasokera mu magaali ago magaali nengabaamu kati bwenamala nga bwomanyi nti bwojja mu kitundu ogaziya obwongo kati mukwano gwange nafunira mukwano gwe nasooka nankozesa ng'omukozi. Yatandikira wano okuyiga okukola obuuma buno. Tantwaire myezi ng'esatu kweyina okubiyiga bino bwenamala okuyiga nengenda mpolampola nange nefuna akakapita akange. Mu mwaka 2015 yafuuka kafolo mu kukola omulimu guno. Awuma buno mbwenyumirizaamu ebintu biringa nga 3. Nsobodde okundabirira nga nze bundaba wano. Nsobodde okufulamu ekidduka. Nsobodde okugulamu kapoloti. Ekizibu kyasinga okuba nakyo bye bikozesebwa obutalabika. Matiriyo ono. Entamu, gilaasi, langi, matiriyo ono wabbeeyi oluusi bamulinyisa, oluusi n'abula. Kati kasoma agenda kujja naga nyina 3 njagala 10 n'omugamba ajja kumpa 4 n'angamba 4 ate akaba kyaina kabbeeyi ka 8 kakadde. N'omusolo nagwo gumusoomooza nnyo. Oluusi ne kesisi gawa negamba njaga omusolo kesisi ekujja ku rayisi nzini oluusi nebagamba muveeyo wano. Mwesiga agamba akumba kano kalungi nnyo nga kizibu omuntu akalina okusula enjala. Ekitono nnyo okuyingiza kutono nnyo ng'eyingiza ssente etandikira mu 1,000 olunaku. Ekitono nga tewali bantu abantu tebaliyo nogamba kale enkuba akubayo osofuna omutwalo. Kyokka gwe yagala obukugu okukakola wulira bino. Omulimu gwe gwabyamasannyalaze tusa kujja omwana omujje mu kyalo n'omugamba n'omusuirawo ebyuma n'omugamba kagatte siiga wiringa fixinga mu kino ayinza obutabisobola. Era tubulidde nti olw'okuba si buli muntu nti alina amasannyalaze yayiyayo n'akuuma akakozesa amanda. Deka nga 12 oba 15 bwe gamala okukwata obulungi ogenda fumba enva ewaka gamala okukwata obulungi ojja kussa ddongolo ya feeno bwetyo wano kanaijiweyo deka nga 3-4 okubuguma epinga omuliro nga bebugumye bebugumye. Mwesiga wadde bavubuka banna amagezi okuba abakozi kuba tali mulimu mubi. Kirungi nnyo kubanga okutambatamba n'obuuzaako ebintu ebimu nga bino mubirabira ku Spaka TV yaffe y'eggwanga. Bw'oba ofunye ku magezi gano tosobola kusigala ng'oli mwavu. Waakiri bw'oba olina famire osobola okugibeezaawo naawe omuntu osobola okwebeezaawo. Ffe wandigeze n'obba kuba n'okola ebintu ebirala bitasaana ojja obudde n'obumalira wano nzijja wano emalirawo obudde n'envawo nga nkooye naye nga nfunyeemu. Ebintu ebitambula obulungi omwezi osobola okukuŋŋanya kadde k'ensimbi. Kamera kafe.